mbaniriza mu kaungezi kolwalero mu programu ya fe enganzi Africa Special mwetwe kumi de kukumanya woino kubanga ofuna amawulire aga agatasobola kusangika walala era nga bangi kubanna fe abatandise okutegeera obulungi nti wano bw'oba oyagala okumanya osobola kwekuumira ku mukutu guno ogwa TMC gano mazima n'osobola okufuna ebyo ebikira ku byabalala by'otalabye walala era omutima ne gukubeera wamu ng'ekyo ky'ofunye tolina w'osuubira kugamba nti ate waliwo w'onookisange walala naye era nja kwongera okwebaza abo abatugoberera nga bo beewaayo ne basalawo ne bagamba nti wano wokka we bagenda okufuna amazima kyokka ate era nja kwongera n'okugumya abo emitima gyabwe giri eyo nga balowooza nti bye twogerako wano tuli mu bya kisaazisaazi ng'embwa etuula mu lumbe ng'azifu nti naye egenda kuteesa ng'ate talina ky'egenda kuteesa yeerindiridde kimu kyokka kugiwa gumba etambule egende waliwo sandyogedde ku mannya g'abantu bano naye olw'okuba nti baalinga abagufudde omuze ogw'okulowooza nti bino bye twogerako tebirina nnyo makulu mu ggwanga olwaleero kambawo omukisa okubategeeza nti amawulire gano ge mulaba tukola situgakola ku lwakuba nti tetulina byakola birala naye tugakola olw'ensonga nti waliwo obwetaavu mu ggwanga waliwo omu yampeereza ku bubaka n'agamba nti ndowooza Uganda nayo kakati erabika eneetera okufuna gavumenti y'ababulooga for God's sake seriously I myself am not a blogger I'm a journalist who just crossed from the mainstream to online media. Mwongere okuzuukuka n'okutegeera nti wano we tuli eky'okuba nti tuli ku mukutu guno oba gino emikutu egyamukwanira wala. Tetuli ba blogger abamu kuffe tuyina empapula zaffe ze twatuulira mu ssomero ne tusoma. Weewaawo mulimu n'ekintabuli kyabo. Ababadde excited afunye kamera naki nabo ne bajoininga ne bajagenda basoma mpolera nga bategeera kikye balina kuba bangi ku bo bendabye nga gye batandikira n'essaawa ya leero si bwe bali olwaleero bingi bye tulina naddala mu gandalo lya weekend lino nga omukulembeze wa kuno ategeezezza nti agenda kwogerako eri eggwanga akawungezi ka leero era ng'ebimu ku ebyo ebimuleetedde okuba byayagala okwogerako kwe kuba nti ayagala kutwala eggwanga ku muggalo ogwa kumpi omwezi mulamba kino bamaze okukidisikaasingamu ne kabineeti ye oba n'abakungu bwakulembera eggwanga lino ne bakkaanya nti eggwanga balizeeyo muggalo naye akaseera kaakanayo kyani katwolekedde kubanga bw'ogamba nti ozzaayo eggwanga mu muggalo olw'okuba otagetinze okuba nti weetaaga okufuna ku nsimbi z'abana abagabirizi b'obuyambi zikuyamba kuzifixinga mu budget y'omwaka gw'ebyensimbi guno gw'oyagala okukola gwe weeteeseteese otya ayagala okutwala eggwanga mu muggalo kubanga ku mulundi guli ogwasooka n'emmere teyasobola kutuuka ku bantu ab'enjawulo olwaleero weetegese ekimala okulaba nti abantu bano bagenda kufuna kye banaalya era baabaana ababadde baakadda ku masomero ogenda bakuumirayo otya ebyo nga tubitadde awo byebimu kwe bye tumusuubira byagenda okwogerako olwaleero ssaako n'okussaako nti gye buvuddeko yagenze n'akola statement pulezidenti waakuno n'agamba yalabikiddeko mu lupapula lumu olw'amawulire n'agamba nti baamuwubisa bwe baali mu nteekateeka ez'okugula ennyonyi waliwo abaamulimba ne bamuwa emiwendo emifu bwe baatuuka okulonda abanaakola ku nnyonyi eyo ne balonda baŋŋanda zaabwe saako n'okuinflating prices kubaagulira ennyonyi era akakiiko ako konna n'abantu abo mbu n'abagoba awo nno Uganda we twolekedde nti nja kubazzaayo ku bintu bye nayogeddeko olunaku lw'eggulo omwabadde ekitongole kya Attorney General saako n'ekya Auditor General bino ebitongole ebibiri bye mulaba byankizo nnyo mu kusuula Uganda mu matigga oba okugibbulula mu matigga bye bimu ku bireetedde Uganda okuba nti etubidde mu mabanja oba okuba nti esobola okubbulukuka mu mabanja kubanga mwe muli omuwabuzi wa gavumenti. Gavumenti bw'eba erina kyonna ky'egenda okukola esooka kwebuuza ku Attorney General
ajiwabule era ajiwe ndowooza yaayo. Kati bwe kisangibwa nti Attorney General alidde mu kimu n'abo abaagala okubba gavumenti oba okubba ensimbi y'omuwi w'omusolo, ogenda okwesanga nga gavumenti ajiwabudde mu bukyamu n'eteeka ssente weetasaanidde kuziteeka. Ate oluvannyuma ne bavaayo ne bagamba nti twakoze ensobi ate tulina okuwabula bano. Kakati ate n'ekitongole kino ekya Auditor General kirina okuba ekyakalabaalaba ekirondoola ensimbi y'omuwi w'omusolo weteekeddwa n'engeri gyekozeseddwamu n'okuchekinga checks and balances ezibeera ziri mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo. Nakyo bwe kiba tekikoze mulimu gwakyo, ogenda okwesanga ng'era gavumenti ekoleddeyo ensobi n'okuyiwa ssente z'omuwi w'omusolo. Kati bwe twogera ku bintu nga bino, abamu bannaffe nga batugamba mbu olabika oli wa gavumenti baakuleese, baakwambazizza ekikofiira, ojje gw'otegeera otya information ekwataganako bw'etyo. Fena ekyatwawuza emitwe buli omu n'abeera n'ogugwe, kubeera nti buli muntu alina okwetegerera n'okuba n'okutegeera okw'enjawulo. Nga bw'olaba nti engalo zino ziri ku mukono gumu naye tezenkanankana, buli lumu lusinga ku lunaalwo. Nsobola okuba n'enkizo esobola okulingiza oba okufuna ebyo ebyekusifu bye bakwese kuba gwe mulimu gwange. Gwe ate ky'otasobodde kukola ne nkuyamba okusobola okitegeera kabe kasinge bwe kigenda okutuuka okugwawo, mbeera reference egamba nti Dini bino yabyogerako ku mukuto gwabwe ogwa TMC gano mazima. Mukama bw'anaaba atukumidde mu kowere bwelityo, era sibanyiigira mmwe abayomba, wabula mmanya nti kaakati nnina omulimu ate omulalo gw'okwongera okubasomesa mutegeere ki kye tulina okuba nga tumanya. Because okunoonya oba okubanja accountability y'ebintu ebikolebwa mu ggwanga si mulimu gw'aba bannabyabufuzi, ate si mulimu gw'aba pasita, era si mulimu gw'abakulembeze, wabula mulimu gwaffe bannansi abakulemberwa. Kuba ffe tukera ku nkya ne tuwa obuvunaanyizibwa abantu bano okutukulembera era n'okubakkiriza batule mu ofiisi ezo mwe batudde. Gwe n'owa omusolo ogukuleetera okuba nti osobola okusobozesa abantu abo okukola emirimu gye balina okukola. Kakati bwe baba tebakoze emirimu egyo gye balina kukola, kituleetera okuba nti eggwanga liba liri mu matigga. Nga tukyeyongerayo okugenda maaso, programu eno eya Africa Special ekutuusibwako bannaffe aba Three Ways Property Consultants abasangibwa Erungujja Kamanya Road ku Mbobi okulinaana office eza National Water, era bakugu mu kubeera nga bakwasaganya ensonga z'ettaka okulikulaakulanya, okutunda ssaako n'okugonjoola emitawaana egiba giririko, okutunda awamu ettaka ekkalu ssaako n'amayumba, era nga basobola okufuula Land Road mu ngeri yonna. Bwoba obeetaaze n'okumanya ebisingawo, osobola okubafuna ku ssimu zaabwe zino wammanga, noti 752-7211763. Omwami bamuyita Tamale George William, ye ssenkulu w'ekitongole ekyo ekya Three Ways Property Consultants. Bwoba omukubidde ajja kusobola okulambika obulungi mu kiki ky'oyagala oba ekirooto kyo ky'olina, naddala ku bikwatagana n'ensonga z'ettaka. Bannaffe, obugagga obw'ensibo ne bwe mulaba nti omwaka guno oba ekiseera kyaffe kino generation yene yaffe gye tulimu nti ejjuddemu obwavu bungi, tetulina bugagga bwa nsibo. Abantu tulowooza nti tulina kuba na ssente zitutudde mu waleti zaffe okusobola okubeerawo. Muvubuka munnanga ali gyali wenna, njagala okutegeeza nti bw'oba olina akakadde k'essente ng'osobodde okkafuna oba ng'okafuna buli mwezi, baako w'okasiga naddala ng'okateeka mu ttaka. Kuba bano abatubba oba abatujoonyoomye essaawa ya leero obalaba ssente bafubye okulaba nti bwe babakwata bazibakwata nazo zonna. Kakati batandise zikweka mu ttaka, baguze ettaka buli wamu. Tokkiriza kutunda kibanja kya jjajjawo olw'okuba omugaggaze ku kyalo. Kikozese mu ngeri gy'osobola okwekulaakulanyizaako. Tukuume ettaka litusigale mu ngalo zaffe, tukuume ettaka tubeere nalyo, naffe tugule ettaka tusobole okulaba nga twekulaakulanya. Katudde ku mulamwa gw'olwaleero. Wensijidde ku mpewo nga waliwo nabe agudde mu kitongole ekisoloza ky'omusolo ekimanyikiddwa nga ekya Uganda Revenue Authority. Ekitongole kino muze mulaba nga bagoba abakulembeze baakyo buli lukya. Okuva lwe baakyusa mukyala Allen Kagina ne bamuggyayo ne batwalayo Doris Akol, then ne bamala kakati kuliko omwami gwe baakikwasizza alinga mucunguzi gwe baawadde obuvunaanyizibwa obw'okuba nga yakulembera ekitongole kino. Kyokka emabega awo twawulira ku mivuyo egy'ensimbi ezibadde zibbibwa naye nga tetumanyi nti zenkana bwenkana kyezo ze babbye. Ebimu ku bikulu bye nsanze mu ndoba bye nfunye, waliwo omwami amanyikiddwa nga Diojochi Musinguzi. Ono n'alina oluganda
ku first family tekyali badde kibi okuba nti kale n'abaana ba first family oba n'abo ababalinako oluganda nti baweebwa emirimu naye ekibuuzo ekyebuuzibwa kuba yagenda n'asoma wabula alina we yatuuka n'alimbira omukulembeze kuba kakati president kigambibwa atuubagidde mu katuubagiro k'ebirowoozo n'okumanya kiki ky'aba alina okukolera ekitongole kino kubanga kye kiyimiriddewo okusolooza emisolo naye bwe kiba nti buli wiiki ensimbi ezikwata mu buwumbi bubiri ze zibbibwa ne zibulankanyizibwa abantu ba ssekinnoomu okuva mu kitongole kino ekya Uganda Revenue Authority oba URA kino nno liba ddibu ddene nnyo naddala eri ensawo y'ebyenfuna by'eggwanga abantu ba ssekinnoomu just ba commissioners era ng'essaawa zino Mwami Museveni kigambibwa nti anoonya ngeri ki bw'ayinza okusaanyaawo akabondo ak'omwami ono Kateshumbwa omu ku baali ba commissioner mu kitongole kino ekya Uganda Revenue Authority ne ba commissioner abamu abaali bali kurutingiddwa omukyala Dorothy Akol kubanga ono president bamala omutegeeza nti ensimbi nnyingi ezibbibwa mu kitongole kino ekya Uganda Revenue Authority yasalawo n'awa ebiragiro directive nga bw'ogamba nti president asobola okulagira omuntu okola ekintu kyonna kuba ekiragiro kye libateeka mu ngeri emu oba endala n'amugamba agenda agoba abo bonna ababbi abafumbekedde mu kitongole kino ababbi ensimbi z'omuwi w'omusolo mukyala akolo kye yakola teyagoba muntu yenna ate ye just yaba interrogating n'abakyusa abadde wano n'amuzza wali abadde wano n'amuzza wali n'abakyusa mu ngeri ye kuba baali bamaze endowoozo okukwatagana mu ngeri emu oba endala era ekyaddirira Mwami Museveni kwe kuwummuza Dorothy Akol n'amufulumya kakati ono bw'amala omufulumya ate n'aleeta lyojo kyono baali bamuwadde obuvunaanyizibwa agenda akola alipoota eraga engeri ensimbi gye zizza zibbibwamu kati olw'okuba nti yali si mukugu era ebintu bino yali tabisomye naye nga bamuwadde ng'omwana wa famire abadde wali gwe babadde batuma twala wano kyayi gitwala yene ebbaluwa gitwale walikola bw'oti ne baagala bamufunire ekyokkola bwe bamusindika eno naye n'apangisa abakugu ne bamukolera alipooti alipooti eno n'eraga buli kimu kyonna obubbi na buli kimu ebigenda mu maaso mu kitongole kino kuba bo baakolanga abakugu kati bamutuusa okugenda wali okunnyonnyolera alipooti n'alaga nti annyonnyodde bulungi kuba yabadde agikoze kuraamu waaka Museveni n'amukwasa obuvunaanyizibwa obw'okugenda agende agogole ekitongole kya URA agobe buli muntu eyeetaagisa yatuuka wali nga bamugamba nti omaze okutegeera bulungi like gyezi zonna bwe ziri we twetaaga okuzibikira ekitongole kiterere bulungi n'ategeeza ye bwe yatuuka wali ebintu byamulemye era mbu agali mu nkubo galaga pulezidenti musungu wavunyera munyivu nnyo eri mwami musinguzi ono lyojoki kubanga bamwagala agezeeko okutereeza ebintu bigaanye waali URA essaawa zino akabondo kano yadde baagoba Kateshumbwa ne bagoba ne Dorothy Akol ne bafuluma baaleka basize ensigo ez'abantu ba ejenti baabwe abaali babakolera wansi bana abaana kubanga emabegawo we baatuukira okugoba Akol twesanganga omuntu abaana babadde babba ssente nga omuntu omu komisyona omu asobola okufuna miliyoni ebikumi bina n'afuluma nazo buli wiiki nga azabba kakati kiragibwa alipooti yalaze nti obuwumbi bubiri buli wiiki bwe bubula oba z'ensimbi ezibbibwa okuva mu kitongole kya Uganda Revenue Authority kati olwo kino kitegeeza ki eri bannaffe bano abagamba nti tulabika tuli baamunda nze sina kakwate konna ku gavumenti eno ndaba ndabe sina kakwate konna sinayo taata wange sinayo jajjange ndaba birabe naye bino bye twogerako bitunyigiriza ffenna kubanga bwe kiba nti airtime bagenda mwongezaako data gwe tukozesa bamuteekengako omusolo kuba twaganye okusasula VPN gundi OTT olwa VPN ebyo biba tebinyiga muntu ssekinnoomu bitunyigira wamu ate tebyawula nti obono wakale eno obono awagira kino obono akola mulimu guno bitukwasiza wamu bwe kiba nti nsobola okugenda mu ddwaliro ne sisangayo ddagala ku zino centers ze baakola center 2 center 3 nga sisobola kufunayo ddagala kiba kitegeeza nti ensimbi ziri ezibbibwa ne zitatuuka wansi eno okukola mirimu giyina kukolebwa ng'ate gwe omuntu common man owa wansi akulemberwa wajjiddwako omusolo okuva wali ku custom ng'oyingiza ebintu byo obireete mu kikuubo obitunde gw'ogugwo wagukoze bati bwe wakwasizza ssente baazibbye
Echo techeta agisa kubamu nabia abu fuzo kuchogirako. Era guba mulimu gwa fenga kumpi abama uli redala. Okulaba angatutu nulidebi intubi notisobolo kutasa mwe abatabitegera mangu. Mumbera ye mwera. Bwechiba anti. Esa wazino president kakati anonya muntu chigwa inzo kutuwa mu kifo kino echayu wala echisobolo kudenguru. Kubani na kugambi enti budget y'omulundi guno. Kumpi tugenda kujifutinga ngaba nansi ebitundu chinana kubuli chikumi. Kubanga Uganda lere eri mumbalirire y'okulaba nti yagala kukola omwaka gw'ebyensimbi nga tuli mu trillion ya 50 kubeeyo omwaka oguwedde yali 40 nezigwamu. Kati trillion budget y'olwaleero bagibaliridde nti ejja kumalawo oba okuwementa obutabalika bw'ensimbi oba obuse trillion 50 ze tugenda okukozesa. Zino sente zigenda kuvaawa. Bwe kibanga bamusiga nsimbi abasinga obungi badduse bagenze ne bana ebibiina ebibadde bivujjirira gavumenti nabyo bitandise okujjamu enta olw'okutyobola kw'eddembe okugenda maaso mu ggwanga n'ebintu ebimu ebitategeerekeka n'embeera y'ebyobufuzi eriwo nga kireetedde abantu abamu okusobologama nti Afrika tuzzeeyo ensimbi zaffe ebitongole ebisinga mu biraba byonna bivuddemu. Kino nno kiba kitegeeza nti kaakati gw'omuwi w'omusolo oli waakakwajjuutuka. Era kye kimu ku ebyo ebikomezesezzaawo abasajja bano ababadde baava mu gavumenti ne babasendasenda ne babazza nga bw'olaba John Patrick ya Mama Mbabazi. Kubanga okubeerawo okwe eri mwami Museveni is an architecture amubalira nti kakati bwe tutunula wano tujja kusobola okukola bwe tuti ne bwe tutunula wano tujja kukola bwe tuti ne wano tuli bwe tuti. Kuba is an administrator ebyobukulembeze political science yabisoma abitegeera si kumuwaana bati ayina mu ngeri emu oba endala bw'ataasa ng'ate bano ababaddewo bwe batasobodde kutaasa eggwanga ne lyebbika mu nvuba. Teri nnyo muntu abannansi abasinga obungi ebyobufuzi bino si bye babadde batunuulidde ennyo emabega bw'ojja otunuulira okulonda okuzze kubeerawo. Naye olw'okuba nti bwe tugenda okutuuka okulaba embeera service delivery ekolebwa ku muntu wa bulijjo nti ya kiboggwe oba ya munyoto kireetera omuntu n'okutuuka okulowooza ku by'obufuzi n'atuuka n'okugamba nti gundi ono atufuze nnyo nnyo aluddewo nnyo atufuukidde olukokobe ng'alaba nti ne byeyeetaaga tasobola kubifuna. Kubanga nkugambye nti bwe kiba nti abasajja bapulaaninga kwagala kujja kuleeta tteeka lya ttaka eryagala okutwala buli ttaka lyonna eriri awo mbu liri doma nti liri aido oba okitegeera ggwe olw'okuba tonnafuna busobozi buli kulaakulanya mbu gavumenti eri kujjeko eritwale olw'osuubira munnanso wa bulijjo alagawa. Kino si kya byabufuzi bati wabula ekintu ekinyigiriza omuntu wa bulijjo. Bwe kiba nti bw'otwala omwana wo mu ssomero osina kusasula bukadde na bukadde okusobola okufuna better education naye ng'amasomero gano agasookerwako aga gavumenti tegasobola na tuwa standard education gye twetaaga olw'ensonga nti abasomesa tebaliyo abakulembera amasomero ago babbi beereere ensimbi tezituuka nga bwe zirina kuba DEO abaweereddwa emirimu ne bakomisyona nabo bali mu kukola ssente zaabwe bataddemu abasomesa abali fojala abataliyo balaga abasomesa gye bali naye ng'ate tebaliyo. Ebyo byonna biba biraga nti gavumenti ekyalina okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo okusobola okulaba ng'etuukiriza ebigendererwa by'omuntu wa bulijjo bye yeetaaga. Kwanze njagala nsasule emitwalo gyange 5-10 omwana wange abeere ng'asoma ngaffe ze twasomerako. Kwanze nzijukira nali ku nakivubo bulwawo waliwo administrator yali atusomesa bamuyitanga Jane Kansime. Omukyalo oyo nja kumwebaza kubanga kye yatuteekamu kye kitufudde olwaleero kye tuli. Omukyalo oyo Jane Kansime twalinga tuwa 2014 we twasomerawo ku nakivubo bulu okusobola okusomerawo P7. Naye nga tufuna standard education kuba we among the best guys abakola first grades mu ssomero omwo ze nsuubira nti bayinza n'okuba tebaddamu kuzikola. Naye bw'otuuka ye kakati sawa ya leero standard yagwa kati olina kutwala mwana mu ssomero ng'ogenda sasula obukadde 8-7 okufuna education yetegeerekekwa. Bannayuganda bameka abasobola okwafoordinga ekyo tebaliiwo be batone nnyo oba be basobodde okubba. Kati bwe tudde ate ne tusanga ekizibu ekirala nti bw'ojja n'olaba omuntu oba omukozi wa gavumenti oba omukozi wa bulijjo kubaffe gye tubadde tukolayo n'ababadde batusala ssente za NSSF ne tuziwa naye bw'obeera nga tosobola kwaccessinga ssente ezo ng'onyuse okukola nga ne ka pension ko oba akasiimo ko nako tosobola kafuno oyina okutambula ne bagamba nti gundi yazibbye gundi yazibbye. Kino kye kimu ku bintu ebiviirako okulaba nti corruption tesobola kugwa mu ggwanga olw'ensonga
nti omuntu wa bulijjo ajja kubeera ku mulimu ngakimanyi nti kojja bwe yawummula oba taata bwe yawummula teyasobola funa pension ye kanzire nga nkyali ku mulimu sajati nzimbe wakayumba bwe mpummula mbeere nga sirina binsumbuwa kati ekyo kiba kitegeeza nti gwagamba okulwanyisa ne bwe olaba nti kakati balese ekitongole ng'ekya Nakalema naye tekisobola kukola kulwanyisa nguzi kugwawo kituuse ne kikivaako ate ne kitandika kukwata ba impassionator so sikukwata nguzi gye baakireetera n'otunuulira ofiisi ya IGG nga naye tesobola kukola mulimu gugireeteseza obuzibu butandika bwe buti ekireetera abakomisyona bano okulaba nti basobola okubba nti buli wiikire oba buli wiiki obuwumbi bubiri bubula okuva mu kitongole kya URA entabu evaawo nti omusajja ono atunulamu oba omukazi ono nti bw'ananyuka tagenda funa ssente ze pensioni ye tajja gifuna ate ng'akoledde gavumenti ebbanga lyonna lwaki bino bibaawo kati bwe tutunulamu ne tugamba nti mulongoose ebintu nga bino bannaffe bamuloddokaayi nkuuwe nga bo bagamba nti tulabika tuli ba gavumenti tulabika tuli mu kitongole munda baatuguze baatusasudde banaayi mubeere muukensa era mutegeere nti eggwanga lino tulyagala nnyo ate kabe kasinge n'okubasinga kuba tulirinamu abaana tuzadde twetaaga okulaba ng'abaana baffe babeera n'emirembe oba kubeera mu nsi eyeeyagaza nze Den Lubo wasava ku programu ya Feno Africa Special we tusinzira okulaba nga tutunuulira ebyo ebitagenda mu maaso mu ggwanga mukama ajja kgenda atukwatirako mpolampola wabula olwaleero ngenda kutwala okusaba okutongole era nga bwe nnebaza abo bonna bannaffe abasobodde okusubscribinga ku mukutu gwaffe ngenda kusaba mu butongole mbadde kino sikyakikola nga nakireka njagala tuweze ekiraasi eno ewere nsaba tuweze abantu 10,000 oba akakadde kamu kino mukikole ku lw'okwagala okununula eggwanga gye tunaakoma okuba ennamba ennene ey'abantu abategeera ki kye tukola oba kye tulwanyisa tujja kusobola okununula eggwanga lyaffe kuba bwe tunaayimbirira ebibye bye bigenda maaso mu ggwanga leero ne tukubona omubbi n'avaawo n'oli n'avaawo n'oli n'avaawo n'ekitongole ekibadde kikulira obubbi na kino ne sisitimu yonna ne tugikuba n'ebeera ng'esobola okudda ku mulamwa tujja kuba ne Uganda eyeeyagaza eyo gye bayita ensi ensuubizo oba empya gye twagala okubeeramu twagala tubeere mu nsi ffenna mwe tweyagalira nga si y'abantu basi kinnoomu twagala tubeere mu nsi nga ddala omukulembeze wo bw'ayitawo talina kuteekako sayireni na bugombe na biki byonna kubeera nga na mundu nga adduka buddusi twagala tulabeko ku pulezidenti ng'ayita mu kitundu kyaffe ng'atuwubirako kajambo naye nga tatudduka buddusi olw'okuba nti alaba tabina by'atukoledde kakati bw'abaawo okuyita waayita adduka buddusi kituufu abeera biza ayina emirimu gye gy'alina okukola naye ayina okuba nga pulezidenti omulala nti bw'onooba oyita mu kitundu waakiriwuubira ku bantu bo nga bwe yali nga yaakajja twagala tulabeko ku bakulembeze abatukulembera nga tebakyebwala bwala kutya kwogera ku ebyo bye bakoze era nga tebalina kumala tuwa ssente tutegeere bye bakoze wabula nga bye bakoze byeraga y'ensi gye twagala era buli muntu y'ensi gye yeetaaga ku lwa Katonda n'ensi yange nsaba tusabire eggwanga lyaffe lino liddemu obuntu bulamu n'abo abatukulembera baddemu ensa nze Den Lubo wasava wamu ne bannange b'enkola nabo mu kitongole kyaffe kino ekya TMC gano mazima omuli Juma Kezi Lubo wa Borin Bazaire sako ne Christine Viola bwe tulabika okuba nti twewaddeyo okubanga twesaddaaseeyo okununula eggwanga lino nga tukozesa omulimu gwaffe gwe twasoma ogw'amawulire mukama abankuumire akuume n'abo abali mu bizibu asobole okubavuunusa ensi ebeere ng'etweyagaza ffenna